Nkwebaza nnyo mukwano gwakkiriza n'otambulanga n'olutimbe olwa waka n'olunaku olwaleero. Tumaze okubanga mukwano gwange tuyingiddewo okwetegereza ezimu ku nsonga engundiivu ze weetaaga okubanga omanya. Twolekera nno kitundu kya ssemazinga wa Asia gye tuzudde abasajja ab'eggwanga erya North Korea abalina bahakazi abana batandise okubanga mukwano gwange babonyaabonya dduniya. Amawanga kati obweraliikirivu bw'amaanyi era ng'abakulembeze ku lukalu olwa Bulaaya wamu n'abo abalala bakwano b'abasajja ab'Amerika n'Abangereza abamaze bonna okubanga balabulwa mu kiseera kino ku mbeera emaze okubanga erengeddwa egenda okuba nti egoberera. Babagambye nti abasajja aba North Korea basindise ekibinja ky'abahackers naye kye bali mu kwekola obudde buno bagamba nti kikambwe nnyo nnyo nnyo. Abasajja balumba naye nga ennumba gye balumbamu bakosa zi email ne basobola okubanga bayingirira ababedde mu nsi muno mukwano gwange be wali owulidde. Ababedde b'ensino bwe twogerako be bakulembeze mukwano gwange Amawanga ag'enjawulo kati abasajja batugambye nti ono w'eggwanga erya North Korea bonna tabataliza alumba bulumbi. Awo nno we tugenze mukwano gwange tumale okutunuulira ensonga ssemasonga zino zonna nga bwe zongedde okubanga zitegerekeseeko era nga bwe zongera okubanga zitambula. Ajjukira nti sigwe mulundi ogusoose ng'ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya North Korea babalumiriza okubeera emabega w'enteekateeka mukwano gwange ez'enjawulo ez'okulaba nti bajjujubya Amawanga ag'enjawulo. North Korea emaze ebbanga Amawanga mangi lwakiri nga gagiyinako alipoota ekakasa abasajja bakulu bano bwe bali mu nteekateeka ez'okubba ssente babba ssente mpitirivu okuva mu bitongole eby'ensi okuvaako ne Amawanga mukwano gwange ag'enjawulo. Kati nga bagamba nti obubbi buno North Korea enkola gy'ebukolamu yeeyambisa abasajja nkugambye bahakazi baayo ne batuuka okubanga kwegamba batajitinga abantu ab'enjawulo okubba ssente zino eza bulijjo paper money ezimu bazibbira mu zi cryptocurrency so nti abasajja bwe batyo gwe mulimu gwe balimu olwaleero. Batubuulira Pyongyang zihakazi bakoze ennumba naddala ku bimu ku bitongole ebiri mu ggwanga erya South Korea era si byebyokka naye financial institutions ziri mu ggwanga erya South Korea ezo abasajja nkugambye kye bazikola beetoololako bwetoolezo olumu ne basaasira ne bagamba naye nga tubbye nnyo gwe tubbye kati tujira tumuddizaako ne kino akwegamba nti babbi naye abazibu ennyo ennyo ennyo. By the way bw'oba ng'ozze ogoberera stories fananako nga zino eggwanga lino erimanyiddwa nga mukwano gwange erya North Korea libadde lyogerwako Amawanga mangi nnyo obubbi obwabwe si bwa kujja kumenya si bwa kukwata migemera wala nti katulumbe kati ngaba mafioso nno wabula abasajja ababba naye nga bakozesa kyuma kikalimagezi bagatagataganya mitwe gyabwe ne bagamba awo tujja kubanga tusobolawo era ekyo kye bakoze mukwano ku South Korea era nga babba power companies ne babba zi banka naye omanyi omusajja n'asinzira mu kibuga Kampala naye nabba banka eri e Nairobi kati bano kye bakola aba North Korea nti asinzira mu kibuga Pyongyang ekya North Korea n'alyoka anyaga banka eri mu kibuga so ekya South Korea era batagitinga n'abantu nga basivilianiz omuli ba academic kugamba academic Pyongyang watchers n'ekiruubirirwa of staying abreast of western thinking nti balina okubanga buli omu bakugamba bakulondoola. Waliwo ababedde abamu nga basajja bayivu mu North Korea naye nga babatya nti bayinza okubanga abamu omanye emabega kaawo kyabangawoko ne mwesanga nga mulina profesa naye nga profesa nga yeetamwatamwa dda efugabbirya North Korea n'atandika okubanga awuliziganye n'abasajja abazungu era ne bamuwa n'ekyanya ne bamuwa n'obutuuze. Kyovula banti ekyo kitiisa nnyo North Korea nga n'olunaku we butuukidde olwaleero erwana nnyo bwezingirira okutondawo embeera eyinza okubanga eremesa ekyokubeera. Kakyovula banti ababbedde naddala abo abayivu aba balina okubanga baba hakinga okutegeera message ze baweerezeganya ku zi email awamu n'abakungu ab'Amawanga ag'ebunaayira. Kati ng'okitegedde nti Ukraine bwetyo bwekikola North Korea nga bwekikola ku bannansi bayo munda bwe
etuuka n'okubanga ebba ssente okuva ku mawanga ageebunaayira. Batubuulidde nti n'amawanga nno mukwano gwe ku lukalu olwa Bulaaya nago nno bwe gatyo eno North Korea tesaaga bonna erumba Bulumbi. Kati batugamba nti ng'ovudde ku abo abayivu North Korea beerumba enkya n'eggulo batugatiddeko abakungu ba gavumenti. Abakungu aba gavumenti ez'enjawulo mu nsi yonna North Korea sebo nabo ebalumbagana banabana tebatya. Kale nno bandikomye ku bakungu ba gavumenti naye ate ba military personnel n'otunuulira abasajja ba generali ba brigade ya ba colonel abamawanga ag'enjawulo bonna batugamba nti North Korea ebali bize tebalese. Kati nno tebakomye ku ekyo batuuse ne mu nsi y'amawulire era nga batugamba kuno kuhakinga kubakola kuba amawulire around the world abo bonna they are at risk from North Korean spies. Nti bana basajja si mmere kulya bwawulira North Korea ne bambega bayo naddala beyambisa ekyuma ekyo kikalimagezi gwe njagala okimanye nti bano baba bafaanana nga bulaba ekitongole kya America kye bayita NSA ye National Security Agency ekitongole omusajja Edward Snowden kye yakolerangamu. Anti ekyo kibega kiyitira mu zi email kituuka mu bakungu ba zi gavumenti ez'enjawulo bonnanga baba bega bubezi. Naye kati bano ab'eggwanga erya North Korea nabwe batyo bategerekeseeko omulimu gwabwe omukulu gwe bakola gwego gwagezaako kulaba nga bayingirira mukwano gwange ebitongole ebyenjawulo abantu ab'enjawulo bonna bwe babeera beetaaga bakozesa fraudulent emails to break into computer systems and extract information. Abasajja aba United States of America and South Korean government nabo bwe batyo bavudde ne balabula ku nsonga eyo nti omusajja ono ow'eggwanga erya North Korea ajja neeyambisa email ey'amajenje bwajeeyambisa laba kuyingirira mu systemu zo n'asobola okubanga ajjamu information yonna gye yeetaaga. Ogwo omulimu ogw'okuextracting information batugamba gukolebwa abasajja abayivu abasajja abategeera ekyuma kikalimagezi abasajja asobola okubanga bwati kwegamba abana obusobozi okweyambisa obwongo bwe bwa sayansi okubanga breaking through. Mu joint statement ekoleddwa mukwano gwange ebitongole ebyebyokwerinda wakati wa America ne gwanga eriya South Korea bano they have warned the threat of businesses, universities and think tanks from North Korean state-run hackers especially Kim Soka Group. Ekyo nno kibinja kino nno kikoze kwegamba a range of successful cyber attacks over the past decade bayina ekyo kye bayita Kim Soka Group naye kikoze ennumba mpitirivu nnyo ez'okuhacking ebitongole ezogezaako okubanga bayingirira ebitongole n'amawanga ag'enjawulo. Kati America ne South Korea kwe kulabula universities ez'enjawulo abayivu abaliyo bano North Korea bonna ebatajetinga abagagga abali mawanga ag'enjawulo North Korea bonna ebatajetinga naye nga jukira mu kubatajetinga babagalamu ebintu bibiri oli bwabanga ayina vital information nga North Korea ejetaga babeera bagenda ku extracting okuva mu computer zaabwe oba ku email zaabwe abasajja bazijjayo ekyokubiri kwe kuba nti babba sente bayina okubanga bafuna information ekwata ku mawanga gatulowoleza ki naye era kino kibayamba ne mu ngeri endala ey'okuba nti baba yina omulimu ogw'okubba sente. Kale nno zeezo ensonga mukwano gwange eziriwo olunaku olwaleero okulaba nti abasajja bakulu bano ab'eggwanga erya North Korea awe batuuse mu kafubo ow'okwagala okubanga lwakiri baŋŋaŋaza amawanga ag'enjawulo mu nsi yonna. Nkweyanziza olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwawaaka. Tunaatandikira awo Mukama Katonda akumpeera omukisa.